Oluvannyuma lw'abasuubuzi okumala ebbanga nga basika omuguwa n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya Uganda Revenue Authority nga bakirumiriza okuba binuka omusolo ogusukkiridde abakozi baakyo okweyisanga ekitagasa eri abasuubuzi n'ebirala. Abakulu mu kibiina ekitaba abasuubuzi mu Kampala ekya Kasiita kyatandikirawo enteeseganya ne Uganda Revenue Authority okumalawo obumulumulu buno. Wakati ng'enteeseganya zikyagenda mu maaso, ssentebe wa Kasiita Thaddeus Musoke akubiriza abasuubuzi okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okusasula omusolo mu budde eno nga bwe babanja Uganda Revenue Authority byetannatereeza. Nga nsaba n'abasuubuzi okubakubiriza omwaka gw'ebyenfuna tugenda kumaliriza okuteekamu okufayiringa returns. Twewala tugenda mu penalities oluusi ate era n'okusikangana ki omuguwa n'ekitongole kya URA. So ng'enteeseganya bwe zigenda mu maaso netekitujja akati kugoberera amateeka agafuga obusuubuzi. Nga Kasiita tuwanyisa obusuubuzi obutali mu mateeka, twagala obusuubuzi obuli mu mateeka ekusobola okukulaakulana ate ne kuwagira n'enkulaakulana. Amyuka kamisona avunaanyizibwa ku kukwanaganya Uganda Revenue Authority n'omuntu wa bulijjo Ibrahim Bosa ategeezezza ng'ebiseera ebisinga ekiviirako abasuubuzi okugerekerwa omusolo ogusukkiridde kiva ku bo obutanjulira Uganda Revenue Authority ebikwata ku bizinensi zaabwe mu budde. Omuntu bwe tutuuka okuwa assessment ne batera okuyita default assessment, ekyo kijjawo ng'omuntu tolabise, ng'omuntu teweeyanjudde, ng'omuntu tetukuwuliza, naddala ng'omwaka weddeko. Bw'atyo asabye abasuubuzi okubaloperanga abakozi baabwe bonna abasiiwuka empisa nga beekweka mu linnya ly'ekitongole. Omwogezi wa Kasiita Haji Isa Sekitto abasuubuzi abakubirizza okukozesa omukisa ogwabaweereddwa mu mbalirira y'omwaka 2023-2024 ogw'okujja ebibonerezo okuba ludde okusasula omusolo singa bagusasula obutasukka Desemba ng'ennaku z'omwezi 31 omwaka guno. Bajeti yasomeddwa abasebo ne bannyabo gavumenti yakkiriza nti anaasasulanga ennaku z'omwezi 31 Desemba terunayita ajja kusasula pulinsipo yokka. Kino njagala bakitwale nga kikulu nnyo kubanga ate anaasukkawaawo kijja kuddamu kimubuti. Wabula ssentebe w'ekibiina ekigatta abasuubuzi abakolera mu zaakedi mu Kampala ekya Kampala Akedas Traders Association Godfrey Katongola agamba nti bo tebannagaanako okusasula musolo wabula Uganda Revenue Authority esaanye okutereeza mu mpereza yaayo mu bikolwa so si mu bigambo. Tosobola kuggalawo maduuka ng'omwaka gw'ebyensimbi tegunnaggwako. Ekitegeeza nze mbadde nkyalina chansi okusasula omusolo mu mwaka guno gutulimu ogw'ebyensimbi, naye bo kye baakoze olwaleero be baggaliddewo amaduuka, bw'ogendayo basooka ne bakusaba ssente ne bagamba sooka otuweeyo obukadde bubiri. Kakati edduuka eriggale odita ayise luddawa n'agenda n'abala ebitabo. Katongole era akukulumidde Uganda Revenue Authority okulindiriranga embalirira ng'emaze okuyisibwa olwo ne bajjukira nti gye bali so singa ebatuukirira ng'obudde bukyali bandibadde babawa endowooza zaabwe ku butya bwe baagala ebyobusuubuzi bikwatibwemu eggwanga okulaakulana. Badde ne meeting kwafirikana naye meeting eyo tebagiteekawo before budget naye bagiteekawo after budgeting ng'ole ne bamaze dda okukola okugereka emisolo nga bwe bagenda okugisolooza. Kati twebuuza bw'oba otwetaaga ng'olaba tuli ba mugaso after, lwaki tolooza nti nga tonnaba kugereka misolo gino era wandibadde osooka n'ojja n'otukosa lutinda? Bano era balina enteekateeka y'okwekalakaasa mu mirembe singa banaaba tebawuliriziddwa. Paul Mugaba yabadde ku Radio TV Amasukkulumu.